gwe Katonda n'akulekawo kitegeeza nti akola ki? Akwagala. Fuli okufu nemirembe obugalo banange wulira ng'okiwulira munda mu gwe. Nereza Yesu, Yesu oli mwana gwaniga omusaayi gw'okunaziza nebaza omulokozi. Osobola okuyimirira kansebo. Fena tumanyi Zabbuli eya 23 era nsaba tujja tule wamu. Mukama ye musumba wange angalamiza mu ddondiro ery'omuddo omuto antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Ab'oluzungu Psalms 23, ab'oluzungu Psalms 23, ab'oluganda Zabbuli eya 23. Tugendere wamu. Mukama ye musumba wange angalamiza mu ddondiro ery'omuddo omuto antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu akomyawo emmeeme yange. Anongamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe siritya kabi konna kubanga gw'oli nange. Olugaalo n'omugogo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Onsiiza amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ennaku zange ennyingi. Si weewaawo lunaku lubadde lwa Sunday tutambudde bibadde binene nnyo naye twebaza Katonda nti God is our shepherd. Si weewaawo twewombekeko. Kitaffe omulungi ayinza binatagwawo. Tukuwa ekitiibwa, tukusinza, tukugulumiza olw'akaseera kano. Tukwebaza gwe yatandika omulimu omulungi muffe ng'aba Mind Eyes Company n'otulondayo oba oliawo mu bifo gye twali tuwaŋŋanguse naye ng'oyagala okukyusa obulamu bwaffe n'endowooza zaffe okubeera abajja mu lugendo luno olw'obulamu. Tusobole okuba nti tutambula nga tuli mu mwoyo, tusobole okuba nti tuwangula buli mbeera yonna eyinza okugolokoka mu bulamu bwaffe. N'olwekyo bwe tutyo bwe tukusaba nga tukusinza nga tukutendereza nga tukwebaza okubeera omwesigwa ebbanga lyonna okuva omwaka guno gye gwatandikira n'okutuusa olunaku olwaleero. Okuva ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi gwali gwa January omwaka gwali gwa 2018 watusisinkanya ne leero tukwebaza kubanga ozzeemu okutusisinkanya nate era tukkiriza nti byonna bye tugenda okusheyalinga ng'abooluganda ogenda kubiwa omukisa, ogenda kukyusa endowooza zaffe, entegeera yaffe, oba oliawo n'enteekateeka yaffe tusobole okumalako omwaka guno nga tuli bawanguzi n'okukirawo mu Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabe. Amen. Amina. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Mu butuufu tewaliwo okubannanya kwonna tumaze okwekwasa Omukama Katonda oyo atusobosezza okutambula, atusobosezza okuyita mu mwaka guno yadde tegunnaggwako naye era at least we tutuuse okuba nti okyassa you are still alive. Ekintu ekyo tekiba kyakuzannya. So obulamu bwe butyo bugenda okubeera. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Sijja kuwannanya oba sijja kulwawaawo. Bagamba atakwaliza eŋŋanda akulaga bifo nti oyo no gw'olaba ye taata w'abaana naye naffe tugenda kutandika kweyanjula. Introduction ffenna twemanye mpola mpola kuba wano twaze kumanya eno business kuno omukolo gwa njawulo nti tetuli mu kunyumyamu kunywamu kasoda wano tuli ku bya ssente. So kiba kya njawulo nnyo oba kiba kintu kirala nnyo kubanga mu butuufu omuntu tomanyi business partner wo. So tugenda tandika na kweyanjula era tugenda kuyisa mpola mpola omuzindaalo okuva omu ku omu buli omu ng'ojja otubuulira erinnya lyo gy'oviiridde. Tumanyi ba business partners baffe bangi nnyo bali ebweru w'eggwanga. Osobola okutugamba nti nze gundi ndya nze Nakasoli aliima naye nkiikiridde ani Hajara Nakawungu tekirina buzibu. Mpola mpola nga bwe tumanyagana.
So kwe mukolo okuddako oba nsogena director looza mumutegeti naye sooka obaddemuko katono anko abamu luli babadde tebannaamanyira kifo bw'ate ssebo bayinza ogamba bannange ate bano bo abateyanjula be baani omukyalo oyo naggwano sooka weyanjule tutambuze akazindalako mpola mpola. Amanya gange nze Nanyonga Joytina era nga nzaaliwa omukyala ayitibwa Namugayi Esther awamu n'omwami ayitibwa Mbuga Pade. Nebaza Katonda nti omukyala oyo ali mu kifo kino. Sirema kwebaza Katonda okutukuuma okumalako omwaka guno amazima tebibadde byangu naye twebaza Katonda nti atuwanguzza. Waliwo wano agamba nti ogumazeeko abooluganda gwoyinza okulaba nti tonagumalako naye fe aba Mind Eyes Company already twayingidde dda mu 2021 si weewaawo yes sebo ate n'abalala olina okubagamba nti omwaka gwa gavumenti gwate gutandika mu July okitegedde so kati ogwaffe ogwa Mind Eyes Company tuba tumazeeko kati yes sebo tubeera tumazeeko yes sebo gwe wenna atugoberera ntera okukola program ekwatagana ku Morning Glory era nenkola ku program eya development nenkwasaganya ku program eya health awareness eyo nga tutambuliza ku butonde obwensi National Home Remedies n'ebirala bingi counseling guidance n'ebirala byonna nga wogenda okulaba business card yaffe tugezako okuba tubikola as Mind Eyes Company. God bless you. Bintu bingi nnyo self service buli omu alondako kyaba ayagadde tambuza akazindalako mukyalo embasa erabidde Nanyo nga baba banyonyi siwe kiri yes sebo pozi nga bali kubbulamu nedda sebo ba business partners baffe abatulaba Facebook live bali mukola kye live streaming fa bali wano tuli batono naye abagoberera omukolo guno bali mu 10 abatasobodde kubeera wano abasinga bali weeru wa ggwanga. So buli kye tukola tutunuulira nti waliyo abatugoberera our fellow business partners they are following us. Mama nja kusaba tubuliyeko ku linnya katono gy'oviridde oba ne gwokiikiridde mu mbeera eyo tweyanzeeki. Amanya agange nze Grace Irene Namtevi, retired musawo from Nakaseke Hospital, but I'm not tired. Okay. Edira mamba. Oli retired but you are not tired. Nkulaba okyali mboko mama. Era kati ebyobulamu beereki. Amanya agange nze mbatudde Betty nga neddira kobe nga nkiikiridde nze mukulu wa Kiwalabye Sam ng'ali mu kino ekibiina. Bannange oyo ne CEO waffe bannaayi kwegamba gwe bw'olitaye n'alikwata oba Mukama mulungi ekiseera kyonna. Mukama mulungi ze mbeera ze weewaawo. Amanya nze Nakibuleru era nange neddira kobe ndi muto wa Kiwalabye Samuel era nga ffenna tuli basanyufu okubeera bamemba mu Mind Eyes. Bannange tweyanziza nnyo tweyanzike sisita waffe. Amanya nze Namuga Josephine avudde Kanyanya well wish our Mind Eyes Company. Nyabo tukusanyukidde okulaba mu kifo kino ate ojja tuleeterayo abalala 10. Esebo balamusizaako bassebo ne banyabo naffe bwe tutyo ssebo. Essebo kaakati amanya agange nze Ssekiranda Abdul nga nkiikiridde munnamateeka omusaale mu kino ekibiina Nakazi Shumi agenda kujja naye agambye tayagala kumiisinga atiisinze kansookeyo yajja oluvannyuma kati nkiikiridde munnamateeka ate nga nze atuukibwako ku kibiina kyaffe kinene kya Mind's Eye ku ofiisi zaffe wali enansana ku ofiisi z'ennansana nkulabye omulimu ogukola. Assalamu alaikum. Weebale nnyo sebo yahe weebale nnyo ate kusabira ogende ne kuhijja ennyabo. Amanya agange nze mukyala Nambiru Anet nga ndi wa kitundu kuno. Bannaaye weebale kutwaniriza maama mwe mutuwa kawunga wano nga tuzimba amazzi ffenne ne tulyako bannaaye tulaba kuki Mukama mulungi ekiseera kyonna ate ekiseera kyonna Mukama mulungi ze mbeera ze weewaawo kubireko mu ngalo ez'amaanyi nate tezinywa amafuta tekugendako yakayadde yatayi abagenyi
baffe mwenna tubaaniriza ku lunaku olwaleero maama nga nange ndi mutuuze wano ku kitwalanye kitwalanye neiba ennyabo tuzze tukwatire wamu. bannange nno tusanyusa okubalaba naffe twagala bannaye citizens abatuuze betusanga ku kitundu mwe mutufuula kyemuba naye naffe twafuuse ekitundu ku mmwe. Maama tubalamusiza nnyo bannyabo be bassewo mwebale kujja. Amanya agange bampita Nakibuuka iri ndina eyibba wa mwami Ssaamu awo mwebale nnyo okujja. n'ekibuuzo kale se bana emmere yo wano yawambye baaba kale sebo lwakuba ebitiibwa byonna tobyogedde gwerowiisha mukulu wa Kiwalabye ani bannange emmere yawambye wano banirizaako esebo basebo ne bannyabo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya nze Kaga Pawulo nga nkiikiridde sisita wange Nakkazimire nga tali mu ggwanga mu Nakkazimire tweyanziza nnyo sebo tweyanzeeke kuba nti ozze Tansobola bakuba nnyabo ne bassebo naffe bwe tutyo ssebo. amannya agange nze Mwesiga Samuel esebo nange ndi omu ku memba w'ekibiina kino. Member business partner wamma gwe wateeka ssente woolaba olwaleero terigamba nti ate terikuba bali wansiko no beating around the bush. Buli omu alaba leero wakawaali oba wakawambwa sebo tugende mu maaso. Alamusiza nnyo bassebo ne bannyabo. Naffe bwe tutyo ssebo. Amannya Katende Wilson esebo obi wa Kiwalabye owoolugave yoyo Katende we mwalyanga emiyembe oba mwe mwalyanga paani na ffene bannange. Alamusizaako bannyabo ne bassebo. Naffe bwe tutyo maama. Nze bampita Musige Harriet ennyabo nga nkiikiridde abaana bange babiri abataliiwo Kirabira Muzaffaru ne Najjuma Grace ennyabo ne maama waabwe. Maama tusanyusa okulaba. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Nze Gertrude Vivian nga nviiridde Mpereerwe nkiikiridde sisita wange Nakibuuka Judith. Tweyanziza nnyo nnyabo. Muna yajagaba ne sisita teyabaddeyo naye ng'ate wabadde nakumpi awo. Munnange omanya accountability kyetegeeza. Mukama yeebazibwe nnyo bannaaye. Nze Nandud Susan era nga nkiikiridde Nabuduwa Esther. Bambi weebazibwe. Naawe agokuwe bannange. Maama Nalongo Prosi Nalongo Prosani Nambose. Oli mu kiasi. Ajok Gertrude. You are most welcome. Thank you very much. This is Rural District. I'm honored to be here. Okay. Liberation District. Thank you so much. You're most welcome. Alamusiza mwenna. Naffe bwe tutyo ssebo. Amannya agange bampita Mpanga Bola Ntagayika. Mpanga wefumbe. Ndi musajja wefumbe. Essebo. Nviiridde eggulu. Ono ye mukyala wange. Bannange. Ndi mukulu wa omukyala Nakku Sharon. Maama. Maama. Nakalema Marion. Tweyanziza mama tweyanziike. Nabbingo wali waffe mu Busiro. Tukusanyukidde. Mukama yeebazibwe maama. Maama akazindaalo ongerekaawo. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Amannya gange nze mukyala Namugayi Esther nga nze maama wa Joytina nga nviiridde ku kyalo kye bayita Ejjokolera. Maama Jjokolera ali ebaganda akadde katuuliridde ow'Ejjokolera. Nali simanyi awo okuwatinda awo wetira n'ogenda munda awo emba sirimbye. Bana yatuzaalira director waffe oyo. Banaye nyabo soko yimirireko katono. Yoyo gwe bagambye awo banaye yatuzaalira director waffe ono mukyala Nanyonga. Maama we bali kuba nti munaye weva omukyala envuumula ava ebigambo
ffenna gwe twewuunya ndi munaaye kuzaala kujagaana nga gwe wazaala mutuufu kyakola gye kiri. Bampita Sophia Nakagwa nga ndi mutuuze w'Ekyengera nga ndi wa mukwano ku kibiina kino. Tweyanziza nnyo maama. Friends, tweyanziza nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange Bampita Kembabazi Jariya. Party in Mind's Eyes Company mukwano babadde nkola nabo. Ate gwe nkulabye oli munene naawe oli mubbe omusoga akoba nti oli mubedde toli wa bulijjo oli munene wano. Balamusiza basebo ne banyabo. Yes. Manya Bampita Kisirada. Yes. Bandi mukulu wa Namujenje Nora ya Nsinsi. Kulala wa Namujenje Nora. Wamanda bikyekyo mufaanagana. Balamusiza banyabo ne basebo. Nze Bampita Mugabe Ronald. Njikiridde Arodera Rosemary. Tweyanziza sebo. Business partners abagoberera kyekyo kigenda mu maaso. Ow'enkima yoyo be bamusiga nsimbi abo. Gavumenti emanyi bali abo abava ebweru naye naawe oyo omusiga nsimbi mu kapasite yo. Ennyabo. Balamusiza banyabo ne basebo. Manya gange nze Namudu Josephine era nga ndi business partner. Business partner. You most welcome. Balamusiza banyabo ne basebo. Omukama mulungi. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Amanya agange nze Naga Christine. Nvanvuyira Makerere. Ikiridde muwala wange Harriet Nansubuga ali e Dubai. Nansubuga Harriet maama tusanyusa okulaba. Balamusiza banyabo ne basebo. Naffe wetyo maama. Amanya gange nze Mbadde Maria. Ennyabo. Nchikidde muwala wange Mbadde Maria. Yeddira kobe Bampita Sengaawo. Baana yab'emmere mwawambye tweyanza nnyo tweyanze iki. Tubuzayo abo. Balamusiza abasebo ne banyabo. Esebo. Amanya gange nze Katibo Francis neddira butiko. Nakyadde Catherine ye yansindise omukiikirira wano. Tweyanziza nnyo sebo. Tweyanziza nnyo anti, tweyanzege. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Nsanyusa okubeera wamu nammwe. Naffe okwaniriza. Twebaza Mukama olw'olunaku luno. Ennyabo. Nga lutuuse. Amanya gange nze Nansukusa Beatrice. Nga ndi maama wa Kiwalabi. Bannange yoyo mami. Mami tumuwe ku bugalo oyo. Mami tukwaniriza weewale kujja ate kubaawo nga ye mutabani addukanya ekintu. Esebo. Balamusizaako basebo ne banyabo. Naffe bwetu. Amanya gange nze Sam Alnaitwe. Esebo. Anzaala Isinjiro District. Naye nside eno eya Central mbeera Kawempe. Esebo. Ng'era ndi business partner wa Mind's Eyes Company. Tukola ffenna. Tukusanyukidde. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Goli we Kampala nkulaba. Bagamba be Kampala swa Kampala nga migati. Webale nnyo webali eddala. Ndoze exercise yetu gitambuza. Bannanga alina gw'obuzeemu nga tomutegedde. Waliwo omwata naba mpola mpola ndowooza. Asooka tubuulireko naye. Sebo CEO waffe. Sooka obuuze ku bantu baffe, ku bagenyi baffe wano. Ate obeeyanjulire munnaye bayinza okugamba nti ate naye nga tonnaba bagamba ladies first, waliwo omukyalo oli wali. Mukama mulungi. Ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna. Mukama mulungiza embeera ze weewaawo. Amanya nze Lukia Bridget Nantege ndi mwana ow'emmere nga Kiwalabye Saamu yanzira ku mugongo. Bana yakomba ku mugongo. Kati mwemba mwekubanga ebikonde. Banayi abantu abaddiŋŋanako balwana. Simanyi oba kyalinga waffe yokka. Naye bwekityo bwe kiri. Sebo CEO
The mic is over to you. Neyanziza sebo, neyanzege. Nsooka okwebaza omulimu gw'okoze omulungi. Nsooka okwebaza omulimu gw'okoze omulungi. Era nga ngenda kusooka okwebaza Mukama Katonda ku lw'amagezi, okumanya n'okutegeera ffenna kwatuwadde okusobola okubeera nga tufissa akadde kano. Manyi nti abantu bangi abatasobodde kutuuka ku lunaku luno, naye ffe tuli ba mukisa okulaba nti tubaddewo nga Minds Eyes Company eggalawo omwaka ogwa 2020. Amannya gange nze Kiwalabi Samuel, nga ndi musajja eyeddira ekkobe era nga banzaala Buwambu Lugo. Kasita otuuka e Lugo n'obuuza omwami oba omugenzi gwe baali bayita Sajjabbi Kaboko, nkakasa nti oba otuuse ku kijja wendibeera nti ngalamira mu kaseera ako. So nsaba nti buli omu mutereke likodi, kintu kirungi, ate n'okubeera nga mujjukira ki ekibaddewo mu mbeera yonna. Mbaaniriza mu Minds Eyes Company era nga guno gwe mulundi ogwokubiri gwe tubadde nga tukuŋŋaana ku ground ne tuyita mikwano gyaffe, bamaama baffe, bataata baffe, awamu n'olwaliro ekyeyongeddemu ekyaba business partner okusobola okubeera nga tutuukibwako enkulaakulana. Ekintu kino tekibadde kyangu, naye ndowooza kati kyangu kuba buli omu wooli. Nkakasa nti kya mukisa gye tuli. Neyansa. Bagaga teboogera bingi. Ebyo byaffe baani bawololo ffe twogera ebingi. Ssebo ebali nnyo ebali ddala ababuulidde. Omanyi omuntu yenna obuuzanga nnyo nkolagana naawe naye osibuka wa? Babalagiridde Buwambo. Buwambo osobola okuyita Empereerwe, waliwo ekkubo eryo lyolaba eryo Kiteezi, Lusanja, wali eri oba Buwambo. Buwambo deni Lugo. Awo mutegeera awo wonna tuba mu Nansana municipality. So omukulu ono atulagiridde. Nawa wakola ki? Wasibuka. So bwe kitaaba ki omuntu oba ogamba kirala nti twateeka ssente ewantu waffe naye tetumanyina mukulu gy'asibuka. N'omukulu ani atukulembera atugamba nti nze sibukawa Lwakitula ew'omuzeeyi Amos Kaguta. So traceability y'omuntu nkulu nnyo. Omuntu yenna obanga okolagana naye sooka omubuuze gundi yeggwani osibukawa, olaba biri muzikiza gono Wedikenzo wetane wowetedde mu butuufu enjola zisigalewo. So mukulu Sam webale nnyo okubeera nti oli mwerufu, abantu obalaga nti oba onnoonya wano ne wano wonzija. Facebook amanya gakozesa geego lwakuba ebiseera ebimu kati kuliko Minds Eyes Company. Facebook, WhatsApp ezo simanyi. YouTube Minds Eyes Company abasinga kwe batuwulirira naki kwe tuli buli wamu omuntu talina waabulira. Ensi yafuuse ekyalo kimu, omuntu talina waabulira. Abagenyi baffe tusanyusa okubalaba. Tubaaniriza ddala. Mujje funa akatabe wonna w'oba olaba w'oba otuula mikola gya social distancing. Tugenda kuba tutambula kasavu kanyama. Bagamba kafaati kamiiti mu mbeera yonna. Tubadde tulina okuba nti tulaga oba light egizeemu tusobola okukikola simanyi. Light tegenda tusobozesa kubanga emirundi ekisinga general meetings zibeerako projector era nga projector eyamba nnyo okubeera nti ekintu kye tuba twogerako mubeera nammwe kenyini musobola okukyerabirako mu bufunze newankubadde ffe tuba tulina ekinene kye tuyinza okubategeeza. So tugenda kusaba mutusonyiwe olw'okubeera nti light etulemesezza, naye nkakasa nti omulundi oguddako tujja kubeera mu main hall, tujja kubeera nga tusobola okubeera nga tufuna ekintu kino. Naye nga mugabiddwako kalenda
buli omu ofunye kalenda. Tofunye kalenda? Ani atafunye kalenda? Kubanga ensonga gyengenda okwogerako eri kalenda. Ani buli omu yazze wano kukola ki? Bw'oba otuuse ku luzzi amazzi onywa, buli omu saba gy'otafunye ebyokulya kiriya bwe kyosanga mu maaso go. Atafunye information eri kalenda. Kalenda za bwereere. Genda kugigaba. Nyambako. Sister tweyanzeege. Koze era nga sinagenda wala nnyo. Esewo. Nsaba mwena abali wano kiba kirungi okubeera ng'okola omukolo ne tuyita ku bachairman baffe ab'ebitundu. Kubanga newankubadde ffe tubagamba nti kino kitebe kyaffe. Esewo. Naye ate bwe wabaawo chairman nga njogera ekigambo ekyo nkakasa nti kiba kya nkizo. Esewo. So nsaba okwaniriza mu butongole chairman waffe ow'ekitundu kino. Oyo yaba president essaawa Kazindaalo. Omwami oyo abadde yakatoolo. Sebo tukwaniriza ddala gwe watuwadde n'olukusa okubeera wano era ne tulengerawo abaakadenge ffe tugamba kyeyawuyo. Sebo nja kusaba ojje otubuuzeeko tuweeyo n'akagambo. Sebo kalabalaba w'omukolo abagenyi baffe mwenna tusanyusa okubalaba mwena gye muvudde okumpi n'ewala na mu kyomwebale okubeerawo okuweesa omukolo ekitiibwa kubanga kiba kya nsonyi nnyo okuyita abagenyi ne batajja naye mmwe abasobodde okujja kubadde kwerekereza kuba ebyokukola tulina bingi mu buseera bino ebizibu eby'omukkalo. Ekyokubiri nebaza Mukama abakuumye okubanga mukyali balamu kuba bangi bagenze mu mbeera etali emu n'emu naye mwe baba abakusobozesa okubeera nga mukyali balamu kya mukisa mulungi era tumwebaze tumukubireko n'embugalo. Nga sinagenda mbingi amannya Edward Baseke ssentebe w'ekyalo kino kibayita kitwalanyi LC1 ekyalo Amatendo. Ekyomukisa omulungi tweyanzeege kuba okujja kwammwe ate kutuwadde ettutumu ly'amaanyi newankubadde ng'abangi tebannaba bategeera naye nkakasa bajja kukola ki? Bajja bategeera. Era mu kyo nsaba Mukama abateremu omukisa mu bye mukola oba bye mupulaninga eby'amaanyi ennyo mu maaso bigende mu maaso. Okusooka kwa byonna nebaza omwami eyampita newankubadde erinnya ndyerabiddemu katono. Nze Kiwalabye Samuel. Kiwalabye Samuel musajja wa Kabaka. Taata neyanze okumpita kuba singa tewampita n'abalugusi bandindadde. Naye nga nange kuno kwennyini ku kyalo kwempangaalira era nange nkyeyumirizaamu nga namwe mugikola ki okuyumirizaamu. Ebigambo sijja kwogera bingi nnyo olw'ensonga nsanze puroguramu ambudde dda naye mu byonna nsanyusa obbalaba mwebale kujja yonna gye mukoze eki gye muvudde. Mpise ne mwana muwala ono ye bayisi wange ku ntebe so si yafumba ettooke naye bayisi wange kuki ku ntebe. Tusanze okulaba nnyabo. Abalala bakyajja ne mu nsonda wali nengeddewo difensi wange ye yazze dda. Wamma ebyokwerinda gulugutegeeza ebyokwerinda newankubadde mbadde sinnatuuka mbadde empuliziganya weeri ti puroguramu zonna zikola ki zateredde zitambula bulungi. Nga sinnamaliza kampeni kuvayisa ababuuzeeko kuba kiba kya bulyaz'amaanyi munnange okuba bano nga tababuuzizzaako. Maama kozese neyansanyo Sebo neyanzeege bannange nga sinnaba nakweyanjula mannya kubanga woowengwa bookeddewo naye buli omu munzikiriza ye tugambe nti Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsaba ku lwa kino kyendabye olwaleero kyentegedde olwaleero kyembadde simanyi ate nga ku kyalo kwendi bannange Mukama tusooke tumukubire engalo ez'amaanyi. Ekiri mu mazima mpangaalidde ku kyalo kuno essanyu lingi kansooke neeyange. Kituufu nze vice chairperson w'ekyalo kino naye ng'amannya nze mukyala Nakavuma Saala
ate era ddala nga ndi mufumbo naye ekyamazima nina essanyu lya nsusso mpangaalidde ku kyalo kuno naye saakiroota era saakirowooza nti bukeera enkya ng'ekyalo kino kirimu amakula bwe gati nga kisengeddwamu nali ndowooza nti oba oliawo kiyinza nakubeera faamu naye mwana wattu enkulaakulana abanga evudde ebunaayira eri yonna neeva mu Kyaddondo n'esembera omuno omwaffe mu Luweero ne tubanga neeno ne twalimanga ppamba ekyamazima ng'efuuse enkulaakulana y'abantu teri bugagga businga bantu ekyalo kyaffe buli lwe kisenza kiba kigaggawala ekyalo kikula kikula bantu awo nno kyenva neegayirira Katonda ow'ekisa abasenze baffe betusenza tuleme kukiraba nti nkulaakulana olw'obungi bw'abantu naye ekiri mu mazima bubeere obungi bw'obumu ekyalo kigende mu maaso nga kijjudde buli kimu kubanga ekikulaakulanya obuntu abantu buba buntu ate ekisabika obuntu buba buntu bulamu amagezi n'okutegeera okuva ku bwa Katonda bwennyini kale nno nyongera okwebaza Katonda nti yeebale eyalaba abantu bano n'abatuleetera ng'ate bantu balungi nga balimu enkulaakulana eya nnamaddala kubanga basimbye emirandira nze bwe ndaba ekizimbe nze simusuubire nja kuziba mu kukukola kugenda era bw'aliba akyusa ekifo olw'enkulaakulana ey'amaanyi gy'atadde wano agenda kuleeta ate omuzita akola asingawo kubanga aliba akyagalamu amagoba kyeyakola yateeka kitegeeza buno obugagga bwaffe obwa ddala ddala bannange mwebale kutuyita naye ekyamazima nze ndi musanyufu nnyo kubanga ekiri mu mazima mbadde siminagana amayumba emmanga eno gyegali nga simanyi kigyegali ebigambo biyinza obutaba bingi era saagala bibe bingi nnyo kubanga essanyu lingi naye mbaagaliza enteekateeka ennungi enkulaakulana egenda mu maaso naye nga n'ekyalo kyaffe tujja kukyerabira tulina okwasiganyiza awamu kibeere ekitundu eky'omulembe nga ne bwogamba nti mbeera gindi ekiri mu mazima ng'ofaanana ekitundu mwokola muva bannaye mwebala okumpuliriza naye byonna mbyogedde okuba Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awangaale ne maama n'abagega akoleki agerekera Obuganda sebo kyeya eyo oba okyalinayo akasigadde anti kyembadde ngamba nti buli omu atule waatudde awulirewo emirembe kubanga situliti eri gulugulu teri agenda kukoonako yadde akantu akatono bwe kati okujjako ng'okooye wekka n'otambula mirembe n'okola ki n'oddayo bannange Mukama abampeera omukisa amiina sebo kyama toyanza nnyo toyanzeege ate akanyumidde kabadde kamundi sebo ne bwe tugenda mpolampola nnyabo toyanzeege Mind's Eyes Company obuvo bwayo Mind's Eyes akagamba ako kokka sebo director oba CEO soko nyonyole Mind's Eyes oliaga lwaki temwagamba Brain Eyes oba Ear Eyes Mind's Eyes ako kokka wokamala ebisigadde bindekere okay neyanza nebaza Mukama kulw'amagezi okumanya n'okutegeera kubanga kasita bibaawo bibeera toyina kyoyinza kulemwa mu ngeri emu oba endala naye ate biri mu kategore waliyo amagezi okumanya n'okutegeera nga mabi naye ne wabaawo amagezi okumanya n'okutegeera nga malungi so tukozesa amalungi okusobola okugera mu maaso mu ntandikwa yaffe twatandikirako okuwalako ku never give up omukyalo oyo ajja kunjulira ku bintu ebyo naye nga twatandika mu mbeera enzibu naddala mu kukola nga bwe mumanyi mwenna abasinga wano mukozeeko ku mawanga oba okozeseddwako omanye embeera eriwo so twanoonya kiki kyosobola okuteekamu ssente nga tulya ku magoba nga tetulya ku kapito gwe tukola abasinga tulya ku kapito senga baba bakusasudde omusaala yabeera kapito wo kati olw'okubanga omubiri gwe ye kapito obeera olya kapito wo oyo gwoba okoze so nga tewandi mu investinze n'ofunamu so
mu kutuula ennyo ne twekkaanya twasalawo okubeera nga tuligestalinga kampani nga tukitunuuliza nti kampuni ebaawo nze newankubadde siriiwo abaana bange baganda bange mikwano gyange n'ebisigadde babeera bajaganyirwa mu ssente zange ezo ze nayinvestinga mu kampani. Mu kaseera ako kennyini twanoonya erinnya erya kampani, twatuuka ku sekita ey'okuligestalinga ne looya waffe lwakuba tanatuuka wano, twali tulonze top 10 olw'ensonga twali 10 mu kaseera ako. Twatuuka mu linnya nga balitwala, twasiriikirira looya mu kiseera ekyo yakuba ssimu nagamba Mr. Samuel, amannya ge mwampadde gonna 3 baagatwala. Tukola ki? Kubanga bw'oba oligestalinga kampani oligestalinga mu mwezi gumu, olina okuba nga omaze paperwork, olina okuba nga omaze buli kimu kye bakwetaagisa. Mu kaseera ako nakubirako omu ku kolegi wange omukyala Joytina ne mugamba erinnya lye tubadde tulina baligaana. Twasiriikirira ne mugamba erindamuko mu ddakiika nga 5. Naleeta ekigambo, twadda mu discussion, naddamu ne mukubira ne mugamba omanyi tubadde tukola ebintu bino nga tukozesa bwongo, kati tukikoze tutyo kifunamu erinnya. Ye kwe kuleeta n'agamba naye si bwongo bwokka n'amaaso gabeerawo nnyo okukakasa obwongo kigigalabye. Twakigatta ne tukifuula mind eyes. Naye olw'okuba nga twanoonyereza ku bika by'obwongo obw'omuntu ng'ebika bisukkamu, ne tusalawo tukifuule minds eyes. Amaaso gaba abiri naye ate ebirowoozo by'obwongo oba okulowooza kw'obwongo kujja kuli separated. Mwe muli subconscious mind, mwe muli mind, mwe muli n'ebirala. Mwena mwena abasinga muli bayivu, suubira nti mwekyo mukimanyi. So mwe twajja erinnya Minds Eyes Company ne tukyongerako era nga tukakasa nti Mukama yakituwola omukisa neyanza. Twali registeringa teri kye baddamu, batugamba bugambi erinnya tuli bawadde. Aha, awo siina kyennyongerako ssebo, weebale nnyo weebali eddala. Kampani eno nga tugenze mu maaso kubannyonnyolako ku buvo bwayo, bakubuuza yeggwani ovaawa. Kampani eno eri mu ngeri nti tuli ya migabo limited by shares. Ojja n'ogulamu emigabo nti omugabo gwa sente meka nti $1,200,000. Amagoba agalivaamu era gasinziira ku migabo gy'oguze. Kwe kugabana kolikola ki? Kolifuna. Lwaki mwetuli oba twajja mu bizinensi eno okuba nti tutandikawo kampani eno? Kwe kuba nti tuwa obukuumi bizinensi ezizaffe, oba mu ngeri nti kapito waffe ku mulimu akasente k'ofunayo osobola okukassaawa mu maaso eyo ng'olibaako n'ekyofuna, ng'olibaako nekyokola ki, ng'olibaako n'ekyofuna okusiga oba okuinvestinga. Toba togenda nti tosimba kasooli leero n'omulya leero, wabaawo akaseera. So y'ensonga eyo lwaki tukola ki, twatandika mu ngeri eyo. Nandyagadde tugende ku kye bayita management team. Management team baani abatwala kampani eno. Bagamba ekyennyanja kinaavunda kitandikira ku mutwe. Kati management era bw'eba enaakola ekisingawo kitandikira ku management. Weewuunyanga nnyo ani driver bw'akola ensobi baasi yonna eba ku ttaka. So n'olw'ensonga eyo management team eno ngenda basoma bonna bagenda kuyimirira mpola mpola tulabe buli omu n'ekitiibwa kye. Bankubira okulekayo ebitiibwa by'abantu. Asooka ku lukangaga lwange ye omukulu Samuel Kiwalabye, ye CEO. Yoyo obwedda ayogera era buli kimu kyonna omwami oyo ye Kabwejjungira. Awo tugenda kuzzaako omukyala gwe bayita Tina Nanyonga, COO. Mbozi kaggwayo kati ako kemalireyo sijja bagamba kuddira mu luyimba akazindaalo kaakaawo. Chief Operating Officer. Aha, siina kyennyongerako. Weebale nnyo, weebale eddala nnyabo. Kale sebo. Bagamba omusigira amala bitono yeetuukidde.
tanywa matabangufu. Aha, eyetuukidde tenywa matabangufu. Ezo zaabanga nte neyalwangawo ng'esanga zinaaza amazzi gazikoze eki zaagalinnyemu gaayonoonese dda. Addako bamuyita Sharon Naku CFO naye bambi omukyalo oyo olwabino ebyokutambula vaanu dawali mukosefukosefu muko mugonvugonvu mukakyawumuddemuko naye ajja twegattako akadde konna tutambuze omukono yo CFO ndowooza aba Chief Financial Officer embaserabidde. Yes, sebo. Nange nayitayo komanyi. Addako awo bajja kuba abaana bokka betujja okwogerako. Waliwo omukyala Hajara Kabugo. Omukyala Hajara Kabugo ali bweru wa ggwanga era gyakwasisaganyiza emirimu kozi mwenna abatuulirizaana emirimu gino tetugitandikidde wano, tugitandikidde emitala w'amayanja. So okubeera ng'omuntu ali eri akwasaganya bulungi emirimu era nga kampuni ebeera esobola okuganyulwamu neyanza. Abantu be bali awo bajja basindise naye nga manyi bwe banaatuuka tujja kubeera nga tubalaba. Tweyanzeege management yeeyo. Kati akanyomero akabadde kaddako bagambye obwerufu Katikkiro aboogera bulijjo. Abantu bano bonna abadde bweru w'eggwanga mutuufu emirimu badde bagitambuliza online, WhatsApp wati naye ebintu si byangu naye mwebale nnyo nze mbasiimamu ak'ensuso. Kakati waneeno tubakola tuli wano badde ngenda balaga certificate of incorporation oba certificate eraga nti kampani yaffe eno yawandiisibwa. Eyo buli omu obadde ogenda girabako si byagamba nti oba kino yawandiisibwa ennaku z'omwezi zaali 28 zaali 26 omwezi gwa 9 omwaka gwa 2017. Tetwatandika jjo omanyi waliwo abaali bagamba Museveni ogenda ddi agamba mumanyi bwe natandika yatandika dda. So kati ne bantu tebatandise jjo nti ebintu byakiyita mulojja. So yembeera eyo erinnya baliwa Minds Eyes Company nga bwe mulaba yagiwandiisa oba oyinza oyita nga registra yali Kalwani Ronald. So mu mbeera eyo tuli bawandiise era tewaliwo maaso eyo tunaaba tuli established. Awo boardroom buli kimu byonna kijja kubanga ojja n'okiraba. Bw'oyingiranga mu kampani yonna obabuuza ebintu ebyo certificate eriwa byonna bibeerawo ne wano buli kimu kyaggwa dda. Abennaku ze bagamba kyalenga. Tutambula nno omukolo guli gugenda mu maaso era akyali muko omugambe. Esebo kozi mwenna abali tesayinga ku makampani oba abakolera mu makampani, kampuni ebeera ne kye bayita company number era nga namba yaffe ya certificate eri 800 800 800 Monana noti 2 000 2000 Billy noti 475 nya 75 829 829. Bino nno biba bikulu okubeera nga tubinootinga naddala mu conversation eza business. Oli bwakubuuza nti kampuni ya Minds Eyes Company gye wagenzeeko okay wabaddeyo nti nabaddeyo okay certificate number eriki omugamba nga tugenda mu maaso. Ndowooza muwandiika bannaye abantu bano wabaddeyo nti kubira akafaananyi ku bye bawandiise. Omanyi bannange omusana gadde gwaka. Kati ako tukakubaguliza kuwandiika ebintu bya bwerufu. Tulina okwolesebwa kwaffe kibagamba our vision. Muno mulimu agamba nti alina vision yekka sina muntu gw'ennumba nti oba kinaye naye naffe tulina vision okwolesebwa kwaffe ng'abantu. Vision yaffe egamba nti okuzimba ebiseera byaffe eby'omu maaso n'eggwanga lyaffe Uganda, to build the best future for our country Uganda. Nga tubaako ne ketusiga awantu ate nga maaso eyo mutuufu tujja kubaako ne kye twefunira. So
yembeera eyo vision oba okwolesebwa kwaffe kweko, naye buli alina kalenda ebyo kwebiri. Era kyova olaba mpita ku ngulu ngaawugga oba mubuzi ozeera nsaba ya kaminati bannaye bwe tubeera mu business meeting tuba tuyiga nawankubadde sometime tubeera tulaba wa we tuteeka sente zaffe oba kampuni eno okugyesiga tutandikira ku ki. Nsaba nnyo bannaye mwongere okwetegereza kalenda ezo, vision yaffe, mission yaffe, motto yaffe awamu ne objectives, how to achieve ebyo nabibawadde awo nga tebigenda kuvaako mangu, naye nga nkimanyi nti naawe bonna obigatta mu bulamu bwo togenda kusigala kyekimu oba kigenda kusobozesa okufunayo ekikyo ekiri independent. Pozi kyenyinza okwongereza ku vision bw'osoma mu Habakuku essula 2 onyiirwa 2 n'olwokusatu lutukuutira ffenna okuwandiika okwolesebwa kwaffe ku bipande. Abasinga ffenna tukola lwa nsonga we have our vision, era buli lw'ogolokoka n'ogitunulako bw'oti mu butuufu ne woba nga tolina maanyi at least kiri olw'okuba kiba tekinnatuukirira kitegeeza nti ojja kufuna amaanyi ate obeeko kyokola okyusa obulamu. So mba advisinga mwenna mube n'okwolesebwa. God bless you. Bless you too. Habakuku kitabo kirimu ssula mpya nedda sewe kitabo kikadde kyekisembayo omusolo enkadde eyo kyekimu ku bisembayo eyo baga wandiika okwolesebwako okutimbaawo ba abantu mu maaso bakumanyi maaso eyo kuyinza obutatuukirira mangu ago naye with time otuuka ku kigendererwa kyo kibayita vision. Yes sir. Mission ekyo vision eba nneneko oba okwolesebwa kuba kuneneko, naye awo ekiddirira eba mission, ekigenderera ekiddirira kwolesebwa okunene kiba ki? Ku luno tugambe ekya company, Mind's Eyes Company, okukyusa obulamu bw'abantu oba ebitundu bino ebitwetoolodde oba obulamu bw'ebitundu mwe tuwangaalira, n'okufuula abantu nti bamanya omugaso gwabwe ku nsi kuno. Transforming lives and communities, thus making people realize their values on planet Earth. Eyo omuntu asobola okubeerako ye ng'amanyi nti Katonda yamutonda by accident, naye bw'omanya omugaso lwaki oli ku nsi osobola okukola ebintu ne bakwewuunya. Olina kyoyongerako maamu? Kyenyinza okwongereza ku kigendererwa ekisukkuluma oba tusobola okuba nti tutuukiriza okwolesebwa kwaffe. Abooluganda abatuwuliriza, omuntu yenna singa obaako n'ekintu ekikusindiikiriza osobola okituukiriza. Ye mwana atera nnyo okuba ekyokulabirako ku mwana, olw'ensonga aba ayagala okusituka atambule, kitegeeza nti bwagwa ajja kuyimuka. No wenzijira ne ngamba nti abamu tuyinza okuba nti tosobola kuyimuka ng'oli wekka, naye buli lw'obaako n'omuntu okugeza the business partners be tulina ffe nga ffe aba Mind Eyes Company tetwegattangako olw'okuba nti tulina amaanyi, naye nga ffe twalina obunafu. We had weakness nga muffe. Ekisooka balabalamu essente z'olina olwaleero, naye ng'okwolesebwako kunene. Kitegeeza nti we tugatta ssente zino zikola omuwendo, gw'atandise olugendo ng'oli wekka, kitegeeza nti ojja kulwawo. Naye nze bwe neegatta ne mwami Kiwalabye Samuel kyangu nnyo okutuuka, newankubadde nga naawe ojja kutuuka. So tufube okulaba nga tunywerera ku bigendererwa byaffe. Webale nnyo, webalire ddala. Siina kyennyongerako awo. Awo kitaddeko full stop. Biki bye tusobodde okufuna achievements mu nsi abantu baagala nnyo n'okubeera okuba nti bakolagana n'akiva. Teri muntu ayagala kukolagana muntu nga mutuufu akalimi kadda mu zero weekati mu negative. Baagala nnyo okolagana n'omuntu alinako wootuuse. Achievements biki bye tusobodde mu bbanga lino ettono lye twakabeerawo. Tebibaamu kunanaagira. Tusobodde ngenda kubiyitako mu ngeri enyangu yangu, oluvannyuma si owaffe ajja okwongera okusulako ko akagambo akalala. Tusobodde okufuna
ba business partners 15 mu myezi 10 n'ennaku 8 buli omu nga twamuguza omugabo oguli mu $1,200,000 era bafuna n'amagoba gaabwe buli mwezi $5,000 nga tetunabona kye twatandise ekkola. Ebyo si byambu oba mbu ali wano ng'olina gw'okiikiridde nga tazifuna mutuufu ajagamba nti bizinesi ya mukikapu oba ya briefcase. So yembeera eyo. Ekirala tuli mu kukola emikwano egy'enjawulo okwetooloola ensi yonna, era ennaku zino we tutuuse ka tulina offices 3. Emu eri mu Saudi Arabia, endala eri Nansana we bayita ku Mayembe oba gy'oyinza oyita Ivory Stage, n'endala yeenu wano we tuli wano ekitwalanya, ate wano wagenda okuba ekitebe ekikulu gy'oyita headquarter. Ndowooza mulaba headquarter eba eyambukana mu bbanga. So emitayimba gikyagenda mu bbanga, ffe tujja okukoma gye twagala okuzimba. So ezo achievement nnene nnyo, abantu bangi nnyo nabeera akoze business myaka 2 naye nga omubuuza offices ze we ziri agamba soko linemu katono kanzije esimu yange weddeko ya time. Ekirala achievement endala gye tufunye, tufunyeyo ko twaguzeyo kawo acres 5 ez'ettaka ku luguudo lw'Essemuto, era tutandiseewo ko n'okusimbawo ko olusuku luli olugudde akaleka. Mpola mpola tujja tusembula. Ekirala kye tusobodde okufunawo ko, tulina ettaka eddala liri Buwambaawo. Buwambaawo lugo. Era awo tugenda kuteekawo faamu y'enkoko. Era lumu tujja bbala, ate buli munadda ajja kuba tuva wano tumaze okulya tetulambule ne projects. So kati awo tuba tutambula. Ffe emyaka gino 5 egiddako bano nga bagira gundi yaddako gundi, twagala tulage nti ate ffe bakayana gwe nakyo ssa mu nsawo, sente buli omu obalazizo. Ekirala tuli mu kuteeka services zaffe worldwide oba mu nsi yonna, era zijja zeeyongera kubanga tuli ku platforms ez'enjawulo n'obubaka obwongera okusikiriza abantu oba okuzzamu abantu amangi bata inspirational messages. Kuno kuliko platform kitegeeza nga olaba zi Facebook muziwulira, WhatsApp groups, waliwo zi YouTube, eyo yonna ensi yafuuka ekyalo kimu. Gwe maama oba taata ali wano nga ebyo byonna by'olimu biwulirako TV, abantu basobola okuba nga oli wano eno naye ng'oyogera n'abantu abali mu 10,000. Nga kye mulaba tuli mu kukola kati, abali wano batono nnyo kubatugoberera. Ekyo ensi we yalazaawo. Buli agenda mu business nga you cannot embrace that technology, oyinza okuba oli mukola ki, omala biseera nga akola ki, nga muzibaalingiza. So mu mbeera eyo bwe tutyawe tutambula, era ekyo tukikolera era abasinga wano eno mubadde mwali mutubuliddeko naye mutuufu nga temutulabangako. Yembeera eyo gye tutambuzaamu ki, ekintu ate gakyali mabaga, bwe luba lugendo twakatambulako ekigere kimu. Tujja tutambula olugendo olunene naye awo sofa we tuli. CEO se wena kyoyongerako? Ngenda kubaako kyenyongerako era nga neebaza Mukama. Nina ensonga lwaki emirundi ezisinga neebaza Mukama ku lw'amagezi okumanya n'okutegeera kwatuwa, kubanga singa tekibadde kyo singa tetwewuliriza mu kiseera kino. Mu achievement ze tufunye omwaka guno bubadde busobozi bwammwe, era nga gabadde maanyi ge tusobodde okusalawo okugatta okusobola okwesitusa. Kino sandiyagadde kikome lunaku lwa leero oba mwaka guno. Omwaka gwe tulimu gwa kusoomoozebwa nti luli tubadde twekwasa ebintu bingi ebitulemesa okwakiivinga, naye ate omwaka guno kumpa emyezi gibadde nga 7 nga ne mu kiseera ekyolwaleero bikyagenda mu maaso, naye ate simanyi leero ani gwe weekwasa. Fe olunaku olwaleero tetwogedde kusoomozebwa kwe tufuna oba kwe tufunye, weemanyiize okubeera ng'olowooza nnyo ku ki ky'ofunye mu kaseera n'okubeera omulamu. Abasinga muyinza okugamba nti temulina kye mufunye mu COVID-19, naye ate n'okubeera omulamu kikulu. So nsuubira nti bonna abamulamu ebintu bingi ebigenda okubeera nga bigenda mu maaso. Bwe muba mutulidde achievement zaffe zino, mbasaba mukitwale ng'ekisinga gye tuli.
naawe kennyini singa nkubuuza mikwano gy'etaano bwe giti osobola okusooka okusirikira eddakiika 5 naye ffe bwe tuba tugamba nti tulina ba business partner 116 ekyo kirinako ne evidence lwakuba nti emmotoka erina weerazeeko kati n'okukima kaadi weeziri mugenda kubanga muziraba bulungi ezikakasa ba business partner baffe awamu n'emikutu egy'enjawulo. So mbasaba bannaye mwenna embeera ebaawo noonya nnyo ekyamakulu mu bulamu bwo kyofuna mu situation. So nabagambye nti ekitukozesa business meeting ebeera business gy'oyongera mu bulamu bwo, tetugenda bawa sente no, oyinza ozinsaba nga siziina, naye ate advice gy'ogenda okuvaano nawo oba amaanyi gonoovaawo nago nkakasa nti gugenda kuba musingi okulaga nti at least olina kiweeyongeddeko mu mwaka guno nga gukomekkereza. Neyanza webali nnyo ssebo webalire ddala byonna byogedde basebo ne banyawa bakatuuka temuli nnyo obudde tebunagenda nnyo better late than never. Waliwo ze bayita objectives companies ezo bannaye lwayo tuli mu business meeting lwajali bannaye ebirimu kino ebintu ebirimu ssente olina okukanula eriiso olina okukanula eriiso kuba abantu balina okuyita kulitalaba gwe kozibirizamu katono booti toli ku kye bayita objectives. Biki ebigendererwa ebisookerwako bino waliwo objectives ebyo kati wabalozi objectives. Esooka bagamba nti kampani yaffe ekikyekola ekisooka zoyinza okuyita objectives. Esooka okuwa abantu okulungamya abantu to provide guide n'okuyambako abantu ku ngeri gye bakozesaamu ssente. Omakimu okufuna ssente ate n'okuzikozesa kirala. Buli muntu afuna ssente naye ekitwawula ngeri gye tuzikozesaamu. Engeri gye tuzikozesaamu kye kitwawula nti semanda nyinza okuba nkyali kibula musinnagenda wala ate ng'omulala kiwalabye ye ebibye bitambula. The way how I use my money ematalinga nnyo ngeri ki gye nkozesaamu ssente. Ekirala okuteekawo olujegere lw'ebyenfuna mu ggwanga to provide or to establish a financial chain in the country. Olujegere lw'ebyenfuna nti okoze akasente ko mu Buwalabu bw'okateeka wano eno kajja kuzaalira mu maaso eyo obenga osobola okubaako n'ekyojjamu. Ekirala okuba nti tukolera mu businesses ate n'okugabana amagoba wano tetuliiwo nti tuzze kuyisawisa ku bivulu. No. Muntu yandibadde osobola okubeerewo ne weebaka n'olaba TV abakyala balina obuzannyo bwe balaba simanya bwani obwo nkuba n'emigo embamanyi n'akamu naye ku maaso eyo tujja kugabana ku magoba ag'entuuyo zaffe. Kimu ku kigendererwa kyaffe ekikola ki ekisookerwako. Ekirala eba kirina okusembayo okuwa abantu amawulire provide information amagezi n'okubayambako okwongera okuggumiza ebyobulamu byabwe n'okwongera okuba nti basitula omutindo gw'obulamu bwabwe mwe babeera to improve health and well-being of citizens ng'abatuuze, because omutuuze nga toli mulamu obulamu tebweyagala. Oyinza okuba eggwanga oliwulira buwulizi era bukisero bawevuma gavumenti eno naye obulamu bweyagala butandikira ku ggwe. Bw'oba otadde sente mu bizinesi ng'eno kampani ng'eno mu butuufu obeera olinako ettofaali lyokola kyomanya nti mu lunaku lumu ndibaako nange obulungi. Jjukira kampani ng'eno bw'oteekamu ssente ekula naawe emigabo gyo gikula, emigalo gyo nagyo giba gikula. Bwe twatandikira siwe kigenda okubeera myaka 10 okuva kati. Sebo CEO nimbye nedda sebo tolimbye. Bw'oba otandise kulunda nnya nayo ng'ekyali wayitayo emyaka 10 ennyana emu eba eyina ente emu eba ezadde ebintu nga 20. So ekikulu kasita tutambula ate n'ebirala bingi nnyo bye tukyakola ki bye tukyatambuza. Madamu Teno olina kyogamba? Tukyagenda maaso nga tutunuulira ku objectives za company. We nabadde neeyanjula mu kusookera ddala nakoonye ku kigambo eky'ebyobulamu era nga kino ngaffe aba Mind Eyes Company kye kimu ku bintu bye tutunuulira oba oliawo bye tusimbako essira. Amazima gali nti singa tubadde mulamu walibadde mu kifo kino
kitegeeza nti buvunaanyizibwa bwe omukyala omwami okutandika okulowooza ku bulamu bwo newankubadde ng'olina patanawo ngamba omwami oba omukyala si yavunaanyizibwa ku bulamu bwo obulamu bwo bwa buvunaanyizibwako oba oyagala oba toyagala mulekerawo okuamwe abantu abalala nti be bali supposed okutakinga the responsibility. So nga tuva wano olunaku olwaleero maama taata omwana tandika okubeera omusawo mu makaago. Ebyeddagala nno tebiri wala soda oyinza okumunywa nakulyetinga gasi mu lubuto. Ebika bya soda bingi wano naye omuntu omulamu omutuufu akola atya? Bwe mmala okunywa soda ono ngenda kwata amazzi nsobole okufulashinga ebikyafu mu mubiri gwange. Si weewaawo mami bamupeera akazindaalo. Omukyala Grace Daka bamupeera akazindaalo. Omukyala oyo musawo yesebo musawo yagambye nti ali retired naye tali retired yono akyali mbooko. Maama ate mwe n'amagezi gammwe muba nagwebudde bonna sooka otuweeko ku baŋŋambye nkuleetere akazindaalo. Bamumpeera akazindaalo mami lwaki omuntu yalibadde nga akola gye tuyita body toxin oba okuba nti ayoza omubiri gwe kubanga basinga tuli wano ekigambo kwoza mubiri gwe ayinza okuba nga takiwuliranga nako ng'agenda kusaba emmere yonna yonna bagimuwe naye neyeerabira nti too much of anything is always what. Kati twagala okuwa eddagala nga ba Mind Eyes Company akazindaalo kadiza mami ye mukwano. Omuntu akola body toxin kujjamu obukyafu bwonna obuli mu mubiri gwe. Ye maama. Kati bw'ojjamu obukyafu mubiri gwo omubiri ne gutereera naawe n'obeera bulungi. Okay, tweyanza mami olw'ensonga lwaki tugambye nti ffe nga ba Mind Eyes Company tufuba nnyo okulaba nti tu-establishinga this information oba oli muvubuka oba oli muto oba oli ki osobole okuba nti wejjanjaba. Mugende ku YouTube channel yaffe eya Mind Eyes Company banange mugende musubscribinge ayina obulwadde obw'enjawulo otogenda kusigala kyekimu. God bless you. Ekyo kyenyinza okwogera ku objectives kubanga obulamu singa tobadde mulamu tewali badde wano olwaleero. Bagambe health mind, health body, health mind. So mu mbeera yonna bw'oba onaakola ssente olina okuba nga oli mulamu. So bantu bagamba bugambe mukole ssente naye mutuufu oba ozirina naye ng'oli lunnuma ssente ezo tozeeyagaliramu. So zezo ziringa objectives zaffe. Si olina kyogamba oba sebo baako kyogamba? Kyenyinza okugamba kiri kimu. Abasinga obungi njagala tufeeyo nnyo ku maanyi ge tulina olunaku olwaleero. Nina ensonga lwaki njogera kino nti mu Uganda nsaba otunuulire ku bantu abakusinga obukulu na ngeri ki obulamu gye butambulamu gy'abaali. Singa weesiŋŋaana nti obulamu bw'ayina bwe weegomba kitegeeza nti gwe kennyini olina okwongeramu amaanyi mangi nnyo eri obulamu bwo. Naye ate singa okizuula nti gwe obulamu bw'oyina ng'omuvubuka ye bwe yeegomba, ekyo nsaba Mukama Katonda akuluŋŋamye oleme kubeera ng'otuuka mu bukadde bwo nga teweegomba bavubuka. So ekyo kigenda kulemberwa ekintu kimu, amagoba agava mu maanyi g'olunaku olwaleero, ngeri ki gye gayinza okuyamba mu biseera bye by'omu maaso, ng'amazima amatuufu gali nti nga ne bw'oyogera kigambo kisobola okukola mu bulamu bw'abantu. Nga mami oyo gwe mulabye eddagala lingi nga tusomesa busomesi olina akuwa emitwalo 10 naye nga bigambo nga byenjogera wano. Kitegeeza nti future ye ey'omu maaso singa obeera okitegedde nti kati nina kwogera eyinza okufuuka achievement mu bulamu obwo. Singa otuuka n'ogamba nti kati nina kukola na maanyi ebeera achievement ey'obuvubuka. So nga ate singa omanya nti nina kuba muwulize eyo ebeera achievement
ey'omwana kuba wano tulinawo n'abaana kwegamba categories za mirundi ng'esatu mu bulamu oba oliawo mukama natuuka natukola ki waliyo obulamu bwe tusookeramu nga buvunaanyizibwa ku mukaddewo nodda mu bulamu gwe kennyini bwewevunaanyizibwako ne tukyuka ne tudda mu bulamu abantu abasigadde bwe bakutunuulira ne bakujajinga. So mutunule bulungi mu objective zammwe tulabe nga tetukola nsobi. Kambeeko kyenyongerezaako tulina pati yaffe eya objectives egamba nti tukola partnership businesses awamu n'okusharinga amagoba. Oyinza okubeera n'omuntu ddala nga tolina kyomufunako, nsuubira nedda. Yensonga lwaki tukola. Abalungi abatuwuliriza mwenna oba abatulaba ku mitimbagano gyonna egy'enjawulo tuli live bannange mugende musharinge. How can you set your life to become easier? Tuli ku Facebook page yaffe. Mikwano gyaffe bwe tugamba ku kigambo okuba nti tukola business partnership. Business partnership bwa tulekerawo ebintu bino okuba nti tubiringiriza ku ssente zokka. Kubanga buli muntu lwakugamba nti business partner gwolowooza nti ssente zokka. Naye Mind Eyes Company nabagambye nti tetwegatta lw'amaanyi naye lwali lwa bunafu. Emikisa gy'okufuna gyenkanankana n'okufiirwa. Eyo nno yali ngombo ey'omwami Kiwalabye Samuel we twali tuzimba kampani eno. Lwaki nkyogedde nti bw'oba oyagala okufuna ekisooka olina okuba ng'oli ready okuriskinga. Tolowooza nti ogenda kufuna nga toriskinze. Tolowooza nti ogenda kufuna nga towaddeeyo obudde bwo. Tolowooza nti ogenda kufuna nga tolina gw'okolagana naye. Ekyo oba kulimba ne weeweerimba otya. Waakiri ojja kgenda ewa maamawo oba taatawo oba mukwano gwo akuwe ku magezi agayinza okuyamba okukulaakulana. Tubawa advise wano mikwano gyaffe mwenna abatulaba mufune emikwano egibawongera okubajja ku level okubatwala ku level endala. Nyinza okuba nze Joytina siina ssente naye ng'ate nina mwami Samuel ayinza okumpa advise enzija wendi nengenda ku level endala. Nyinza okuba nga nze Joytina oba siina ssente nga gwe kyokulembeza ennyo mu mbeera z'obulamu bwo nti every partnership you have to contribute an amount of money. Naye ng'ate omuntu oyo we babeera abakkiriza we tugenda mu music tulina auto, tenor, bass, soprano n'endala nyingi. Kiki ekizireetera okukola akawoowo? Naawe woolina onyumirwa n'ogamba omwana yayimbye lwa nsonga amaloboozi ago gajja ne gakola ki? Ne geegatta. Buli lwe geegatta wavaawo akaloosa k'owulira mu bulamu bwo n'otasigala kyekimu. Kye tuyita amaanyi agali mu kwegatta, kye tuyita partnership. Tulekerawo kirowooleza ku nsimbi naye tukirowooze nti ebintu byonna bye tulina mu lugendo lw'obulamu bwo kyangu nnyo okubikolako partnership. Nga bw'okwata essimu eno mu butuufu bw'ejjula space olina okwetaaga memory. If not olina okudiletinga osobole okufuna space n'obulamu bwo bwe buto we buli. Baako by'odiletinga ate baako by'oyambala osobole okubeera successful ng'omwaka guno tegunnaba kuggwako. It's never too late. Eyanziza nyo teyanziige ako nno abasinga tebaagala kawulira emikisa gy'okufuna gyenkanakana egy'okufiirwa leka nti bwe nteekayo ssente zaino ezifa zonna. Ensi eno abantu abasiigasiiga kasukaali ku buli kintu be basinga okuleetera ensi eno obuzibu. Bannabyabufuzi be baliwo okwomereza buli kintu. Buli omu yali atandise ekintu ng'okimanyi, wali okimanyi nti osobola oteekamu ekintu ne kifuna. Ate era emikisa gy'okufiirwa era nagyo gibaawo ng'okoze buli kimu, naye tulabeera ngeri ki gy'oyinza okuba nti at least okendeeza kufiirwa okwo mu mbeera yonna. Ekiba kizze kiba kizze mu bulamu waliwo ekiba kizze nga tolina bw'oyinza kikola ki naye obulamu bulina okugenda mu maaso. So olitakulimbanga bw'owuliranga omuntu yenna gamba bakiyita business speaking nditeeka ewange teri kufiirwa duka. Mujjukira abantu kye babakoze wano ku cryptocurrencies wano tewabanga waliwo abamu abali ba victim munansonyiwa bagamba ojja muteeke mbwe gye bigweredde bagamba oteekamu ezo zifuna bufunyi mu butuufu ekyo ekintu Katonda ayinza okuba teyakikolayo. So yembeera eyo naye nga ensigo emu gy'osimbye musobola okuvaamu empeke musanvu ate nayo nnyini
obutakolaki obutavaayo nga badusuubira naye obulamu tebukomaawo obulamu tebukolaki tebukomaawo ndowooza tutambula mu mbeera yonna tuli ku annual general meeting ya Minds Eyes Company maaso buli omu tujjamu omukisa okubuuza kyatategedde oyinza okuba okyalina mwaka mulumulu mbutuufu nga sisita yagambye genda obansoyeza ekibuuzo kino oli ku luzzi tonaaba malusu so yembeera eyo future plans biki bye tugenda tulina ebyokukola bingi Mukama Katonda nga ye mubeezi omukulu kiwala yimula buli kimu nti yeebaza Katonda mu nsi muno buli kimu Katonda yatugaidinga olwaleero enkuba ebadde esobola okutonnya olunaku lwonna naye Katonda abadde ku saidi yaffe future plans esooka okuba nti tugenda tubunya ebirowoozo byaffe mu ggwanga establishing okuteekawo ebirowoozo byaffe ebyenjawulo mu ggwanga nkulu Sam nja kusaba oyongereko kwawo katono neyanzege emirundi esinga okusharinga idea kirungi emirundi mujja tulaba nga tukozesa kamera eyo gezaawo naye kamera eyo eyogera ate bweyogera n'ensi yonna singa olwaleero tunamala omukolo guno meseji ezinaaba ku kamera eyo mugenda kubaamu ezitugolola awamu nezikola ki mukitegede so bw'obeeranga ne meseji okakasa meseji nti nnungi gisharinge abantu 10 bwe banavaayo ne bagamba nti mbi muganda wange togenda maaso nayo so kyetukola kyekino wano ekiri wano olwaleero ye future plan yaffe esookera ddala tusharinga idea zaffe zino era kati wali tugenda kubeera kakuŋŋunta batuwa ansi entuufu ki gye tuli ate nammwe tugenda bawaayo omukisa kubanga tubasharingiddeko ku ki kye tuyina ate abantu abasukka mwomwo wabaddewo omunayambuzizza nga tujja nagamba naye kijja kitya nti mwe mutusasulidde transport ate ne mukakasa nti mujja naffe ne tubagamba no wano tutuukiriza vision yaffe temusobola tugolola ng'olwedde oba kyemuyina ffe kyetwagala kinene okusinga transport nti omuntu singa akuwa time okujja okuwuliriza essaawa nga 3 kisinga transport goba omuwadde so tusharinga our idea si lwakuba nti tetusobola byesomera naye mulimu information gyoba weetaaga okufuna okuva mu bantu abasigadde betunatandika product tugenda ziguzammwe ate era betuba tutunda shares twagala ziguzammwe kakitegeeza obeera n'omusingi munene nnyo gwe ng'omuntu okusharinga idea yo olabe oba tosobola kufiirwa oba onoofunamu ekyo so gwe mutendera gwaffe ogusooka era ng'amakulu mu ekyo gwe wena ali wano amakulu ga future plan lwaki tuzisa yalinze omwaka guno tegunnaba kuggwaako tunula muzizo osharinga n'abameka idea zo nga si mukwano gwo tomulabangako osobola n'okubeera nti omuteekamu ekyo ekisinga gy'oli naye n'osobola okubeera ng'omanya ku future plan ye kati ffe bwe tugamba nti idea ze tulina tuzisomesa bulungi era tuzisharinga ne tuziteekamuko ne we byetaagisa ensimbi kitegeeza nti naawe tandika okwemaketinga kyekitegeeza abasinga temumanyi ngeri yakwemaketingamu tuyinza okuba nga nze osobola okunkozesa okukumaketinga oba okwemaketinga nga gwe mwe mugenda okubeera value y'ensonga eno so mbagaliza kisinga eri 2021 kasuubire nti mwatandise dda okukwata idea zammwe musharingeko n'abantu abasigadde ani omwetegefu okusharingako naffe idea yaffe muweeyo akakisa kadakika 2 idea ye ey'omwaka ogujja ani ng'oli mwetegefu okusharingako naffe idea yo ey'omwaka ogujja mukirabye bwe kiri ekizibu mukirabye teriyo fena tulina idea ez'omwaka ogujja naye si kyangu kusharinga n'abantu so mbasaba ku sector at least tulinawo point 3 neyanza nga njagala okwongereza ku nsonga eyo eya establishing ideas nsaba waliwo point ezimu zetukoonako
tuddeyo waggulu oyinza okutunuulira vision yaffe egamba to build the better future of Uganda. Kitegeeza nti the more we establish our ideas to the whole world, kitegeeza tuba tukyali kuki ku vision yaffe si weewaawo. Buli ekikubuuzaabuuza ng'oddayo waggulu ng'ogamba kano baakakoonyeeko mwana wattu ne mu future plans mwekali. Tesigama nti tubadde tukola era we tuba nga tutuuse mwaka gwa 2020 tukomaawo tetugenda kuddamu. Nedda, buli mwaka gubeerako ebyagwo. Buli mwaka ekitooke ekipya kifuluma. Kitegeeza afe aba Mind Eyes Company twagala kitusange nga tulisted. Si weewaawo banange tubaagaliza ideas ennungi muzisheyalingireko ne bannekwano gyammwe. Si ekyo kyokka oba oyagala Uganda ekyuke teri agenda kukyusa Uganda abo boogamba singa gw'onooba tokoze eki teweenyigiddeemu. Uganda okukyuka it needs partnership. Mukyala tinaye balinyo balire ddala. Twabagamye no business yaki luno olukuŋŋaana lwa business. So buli omu kanula eriiso. Kanola ki abantu batyo kusharinga ideas agala bwengisharingirawo ne bagetwala wano noffe kye tukola. Wano noffe kye tukola ki future plans kwe tuli abamu by the way mukyalo nalina kayogeddeko okuba nti obeera mu bulamu bw'oyagala it starts with you. Ne bwana abaani ani John Katumba nga ye president kanjogere bwentyo oba Bobi Wine obani gwe nga toyina that kind of initiative within you. Amazima genyini ogenda kuba omala biseera ng'akola ki ng'asiikira enkoko ebinyeebwa. Buli kimu kitandikira ku ggwe. Ebinyeebwa enkoko niwe oba tobisiisa ebiryo kitegedde. So yembeera eyo buli kimu kitandikira ku ggwe. Ne bwali kaabe taata Natasha nga agenze gwe nga teweekozeeko mikolo kuba kumala biseera. Future plans endala tugendagerako mu agriculture buli omu ayagala kulya era buli omu bane waliyo ebyokulya eyo future plans. Buli muntu oluzukuka ku makyogera kulowooza ku kibate omuntu alidde ki. Mumanyi nti emmere ejja negundi ejja ne gavumenti mbuyenza. Buuza Omar Bashir kye bamukole Sudan kulinyisa bbeeyi y'amigaati kati awoleza na mukeeji emisango. So future plans tugenda kulunda enkoko mu ngeri n'ey'obuvunaanyizibwa enkoko enkako ezo bw'ogenda ku mukolo nga tolidde ku nkoko abantu batolutooma. Tubagambye tugenda tandika buwamba awo tugenda teekawo poultry farm ekyasinzeeyo. Tulina ebitooke acres awo 5 buli eka erimu ebikolo biba 405 times 5 tuba tufulumya enkota z'amatooke mmeka buli mwezi buli wiiki. Ojja bw'oba olina by'obalirira bitandika mu lunaku wiiki mwezi n'obala emyezi 3 gye bayita kwota half a year egyo emyezi 6 then n'omwaka n'okola report ey'omwaka ogumu gye bayita annual report naye ng'ozza okibreakingamu mpolampola bwetyo. So kati ffe bwetyo tugenda otambula. Ekirala vegetable growing bantu baagala ebivaava abantu babagobye ku nnyama baagala mboga nakati bugga ntula era entula ku serving tables ezisireko okuggwawo pozi obeera eri ewaffe eri emityana gy'ensibuko ate bo nnyama gye balwanira. So future plans zaffe ezimu ebyokulima ebyo tugenda bibeerera mu ddala ewatali kuzannya kwonna. Buli omu osobola okulima naye olima mu ngeri ki? Abalimi baba baavu balima mu ngeri ki? Abalimi baba balabika bubi balima mu ngeri ki? Mwenna musobola okukola omulimu gwego naye ekibaawula ngeri ki gye mukikozeemu. Future plans endala mukulu Sam Kiwalabye ndowooza speed yekwengendera oba olinako oyongerako speed naye wano wenjagala okuddiramu ekibuuzo ekimu ekyandibuuziddwa abangi nti singa omuntu agula shares mu Mind's Eyes Company sente muziteeka mu biki? Tulina ensonga lwaki twalondawo projekiti zino era nga buli omu manyi nti osobola okukakasa n'omanya okulya ki kyekuli mu ggwanga. We twogerera mu ggwanga erya Uganda tuli 4,405,000. Kitegeeza bwe tuba tweyongerako obungi teekateeka kize tutaddewo mu byokulya ebigenda